yamutegeera nti layivowe tafunye no mmoyi gwe baajereganga ne bamugyako n'omukazi omukikuyu omusajja bamuyita Kisunguli yamugyako omukazi omukikuyu n'amugamba nti gwe omulunzi we nti tosobola kuwasa mu mbejja omukazi omukikuyu gw'omuwasa nemubembi ku road broker yabafuga emyaka 24 who was underrated bakugamba wano nga bakuba mumawulire nti sekandi Mbabazi yamugyeko ennyonyi who has stayed longer in the government sekandi Mbabazi yamugyeko ennyonyi nga Mbabazi yakyalinga cabinet where is he sekandi has remained there politics wa mukisa politics muki kisa mukisa nti e Kenya egindi e Malawi waliwo omusajja nga muyita kyakufa kihana kyakufa kihana n'alwana ne kamuzibanda namusiba mukomera omulanga bamuyita Kirwa n'abasiba mukomera bwe baddukayo n'abagamba nti aa bwe mukomawo you are meant for crocodile abantu bwe baalonda omukulembeze eyakuba kamuzibanda ekigo yali bakiri muluzi atalwanyi galanga teyatuuka Salva Kiir ye president oli gwalwana naye macha ina PhD obunyiza bwamulemu okujja kumusajja ataasoma Idi Amin abangereza bawaga Idi Amin n'abayije iri awame government tebaki makiwonuka mukomera akulye government mukisa mukisa politics mukisa no wawano yagalaga mukisa Shikedi alwanyisiza mubutu laba kabira bwajja ne mutani we naafu kan Shikedi afute tafute mukisa politics mukisa mukisa guli wano mukisa ne wano natero gamatino mwetira bwerere muzeyi mukisa waliwo abaganda kabaga nti olubala amubanjirako besije lubala amubanjirako mukimusemu nembabulira besije era akomewo gwokutano kakati kiggwa lero kati alitugamba ki mujja kumulabanga dduka mwabe Masaka yateeka emisinde mu Gomesi kakati what is he going to do You prepare for somebody. Omukisa gwe guyinza okuba guli bibiri abiri mu lumu. Mukati lubala amubanjirako tajja kufuga. Yes, kankubuli. Lwaki olowooza Paulo Mwanga yakuba Kayiira? Kayiira nze namulabako. Kayiira yalina PhD mu criminality ng'agijja mu University y'omu America. Kayiira nga director mu munno, mu lupapula lwa munno. Kayiira yasomba emmundu wano ezayinaayina. Era Mwanga yabuuzanga ti Museveni olutala aluzza ewaabwe. Museveni atali Muganda lwaki alwanira ewaffe. Mwanga believes that if we contained Kayiira n'amukuba n'amugyawo Museveni would be a walk over. Bwe bamala okuba Kayiira gundi Obote n'aleeta aba North Korea n'aleeta aba Tanzania n'abangereza Bush Advanced Military Training Team ne bamutendekera abasajja emitwalo egyo ne bayingira mu Luweero under Kanugole n'amulemerayo. Mr. Kamale akalulu ka Afrika bakabba kuba Museveni yayawukana yawukana ne banne nti kasita bakamwata baka.